nkwaniriza ku program eddagala lya jjajja ey'omulundi guno. Programu eno ebaawo buli wiiki okusomesa ku ddagala ly'ekinnansi n'engeri gy'oyinza okulikozesa okujjanjaba endwadde ate nga bw'okuuma obutonde bw'ensi. Nze John Weraga. Olwaleero tuli ne ba Salma Herbal Research Clinic abagenda okusomesa ku ddagala ly'ekinnansi. Musawo, tusanyuse okulaba ku Bukedde TV. Nange nsanyuse okuddamu okulabikira ku Bukedde TV. Amannya gange ndi Musawo Sharifa okuva ku Salma Herbal Research Center. Tusangibwa Nansana nga tujjanjaba endwadde ezitawanya abantu ensangi zino nga tukozesa oba nga tweyambisa eddagala lye tukamudde mu miti, mu bibala n'ebirala. Uli musawo? Ndi musawo mkwano. Naye nga tulabika nga musawo. Nga olabika nga omuwala omuti nnyo. Ndi musawo ate obusawo mbuluddemu ebbanga ddene nnyo nnyo nnyo. Ekindabisa ng'omuwala omuto kuba era abantu bangi bakimbuuza Mr. Weraga naye eddagala lye neeyambisa lino lyenkamudde mu bintu eby'obutonde. Nze Musawo Sharifa wemba njagadde kubeerako munene nkozesa bukozesa ddagala lyange. Wemba njagadde kusalako ku weight nkozesa bukozesa ddagala lyange. Ate n'akazigo ke neesiga ku lususu lwange okubeera nga terukaddibwa terupeeruuka kubanga luyiikayiika. Olundabise nti ndi emyaka mingi naye njagala nange kubeera ku mulembe. Musawo, wangi sa. Kusinzira ku bantu bofuna mu ddwaliro lyo. Biki ebyo bisinza okubatawaanya? Ebivaako olina agamba nti nekyawana nabivaako. So Mr. Weraga ngenda sookera ku ludda olw'abaami. Kubanga ebbanga ddene nnyo nnyo ntandikira ku bakyala. Bambi abaami ne bagamba Musawo Sharifa oba ye engeri gy'ali mukyala kyaka yeesigamye nnyo ku bakyala. Naye abaami ndi mukyala, fe abakyala tubategeera nnyo abaami mu nsonga zammwe ez'obulamu. Kubanga singa omwami obanga toteredde era mukyala oyo aba ayinza okuyiiza amagezi. Naye abakyala ensangi zino basuuliridde nnyo ki? Abaami. Mu nsonga eri eno abaami battu bambi ennaku zino bannafu mu nsonga zaabwe ez'amaka. Naye abo era tokyafuna bangi, ofuna bangi? Mukwano, abantu abasajja bannafu mu nsonga zaabwe ez'amaka kino nkikaatiriza. Abakyala bawanse wanse nnyo olw'ensonga eyo. Omukyala n'omusanga nga ali mu bufumbo bwe naye ng'ayinayo buno obuvu ate obuvubuka obutooto tobola abo butamusanira ebbaji lwa nsonga ya mwami. Nga sente weeri buli kimu wekiri ewaka naye ng'alimu omutima guli ogukola ki? Oguwankawanka. Kuba sente tezimala byonna kufa abakyala. Waliwo ekimala ki? Ensonga. Eyo gye njagala okukoonako mu abaami abandaba essaawa zino. Mr. Weraga, abaami baddiridde nnyo ensangi zino. Noweesanga omwami nti we yali bali mu nteekateeka ey'omukyalo ey'okubeera ng'amuleeta mu maka yali bulungi nnyo nnyo. Ng'amalako bulungi. Ng'amalako. Naye kati atandise okuzembeya. Kansookere kuba n'abaami nti nno baali bamalako bulungi ate ennaku zino batandise okubanga bagenda bakola kibazikirazikira. Apipira. Ekimotoka ekikadde. Abaami batu bambi mwetaaga saaviisi. Mujje waffe ku basaluma tubawe eddagala lya saaviisi. Saaviisi kyekyo kyongera kinyonyola ebeera etya ey'eddagala ly'ekinnansi? Saaviisi ey'eddagala ly'ekinnansi ku ludda lw'abakyala kuba saaviisi za bika bingi. Waliwo ez'omunda, ezooza mu lubuto, ezigira ku mubiri. Ne wabeerawo ne saaviisi eno nze gye ngamba ey'abaami. Saagala kwogera nnyo nnyo Mr. Weraga obitegeera. Kambiise mu bufunzefunze. Saaviisi eyo ey'abaami. Eyamba emisuwa gyabwe okubeera nga girina amaanyi. Nga mwattu osobola okubeera nga oyimiridde ebbanga ddene nnyo nnyo. Nti singa nakugamba munnange tuulako nenga. Toyagala tuula. Ate bambi ne wabeerawo bano abambi Mr. Weraga. Bambi ate bo nga tebamanyi. Tebalabangako. Mr. Weraga wemba njogera ekintu ekyo n'ennyamira. Kubanga ensangi zino abavubuka abato myaka abiri mu etaano basumbuyiziddwa ekintu ekyo. So nga edda mu bajjajjaffe yatandika okuba ng'asumbuyizibwa ekintu ekyo ngali mu myaka nga 7. Ng'ayagala just kubeera ng'ayongerwamu. Oyinza okwebuuza nti lwaki abavubuka ensangi zino bayina ekizibu ekyo? Mr. Weraga, abavubuka oba ka ng'amba abaana ab'emyaka emito bambi bekozesezza nnyo enkola etasaana mu mibiri gyabwe. Esooka abaami oba abavubuka kangamba abavubuka n'abaami abali mu myaka egikuzeekuzeemu bakozesezza nnyo enkola ey'okwematiza. Mr. Weraga n'osanga omwana ali ku ssomero
miaka 25 aba university ne yali mu kikorwa ekyo ekiretera emisuwa gy'okubeera nga ginafuwa ekiretera okubeera nga afuruma mangu tini waba agenze mu kisaawe tagenda rwawo mazima ddala kati eddagala ly'ekinnansi abo libayamba litya kakati eddagala ly'ekinnansi waliwo eryabo abayina ababadde bakozera enkola eyo kubanga oyo si y'omu ate nti ntandise okubanga mpipira pipira kwano gwo wakyereetera wekka eddagala eryabwe libeera lya pawuda tukayita ka power one kapawa wano omuntu abeera akanywera ku kyayi oyo abadde alimu enkola eyeeyo kubanga aliwo oli nti omuwadde n'eddagala nenda asigala ng'akikola ki akyagikozesa naye lino eddagala liba limuyamba n'okubeera nga likimwerabiza buli wabeera ng'agenze mu nsonga eyo afuna obulumikangambe ng'obw'amaanyi era tteeka alina okubeera ng'alina ki okukyerabira ate Mr. Weraga ne wabeera bano abaami bambi nti bo batandise bagenze bapipira ngawo ogambye ekimotoka ekyo ekikadde sikasika oyo mwami simanyina kumanya mwami munnange oba mwami abaami baffe bambi temukkiriza kubeera mu mbeera eyo mujje waffe kubasalume eddagala lyammwe nammwe twalibaleetedde eryoyo lyakunywa libeera mu kipa tuliyita mani power plus aka eddagala lyakunywa omuntu abeera linywa emirundi ebiri ku makya nakawungeezi naye waalinyweredde atandika okuba nga atandise okufunamu olunvu baavuba mukkiriza eyo n'alinywera awo kiba kikkiriza kubanga eddagala eryo kuba waliwo omuntu ayinza okujja nangaba mu South Sharifa eddagala eryo we naalinywa terigenda kunkola nti ntandika okubeera nga oba nkiyite ntya ng'atabuse tabuse yenna yenna ayagala kugwira bugwizi bantu nedda eddagala likola n'embeera y'omubiri gwo olinywa olina kubeera na mukyala ne mugenda mu nsonga zammwe bulungi nga okweteekateeka n'ekintu n'olyoka okira nga kyedomodde kiki ekibasezza eddagala ly'ekinnansi kuba muliseera nnyo lwaki mukwana eddagala tetuliseera nnyo naye munnange Mr. Weraga risaachi ya bbeeyi eddagala gye tulijjajjukira omuti togenda kujja mu kifo kimu omulaguli mu kifo jinja guli Masaka munange ogenda okuŋŋaanya olabe ng'abantu batuusako ekintu ekyaki eky'omulembe kiyinza obbakolera kyebaagala Mr. Weraga abantu bakozesezza nnyo ebintu ebinyogoga ebireetera omusayi gwabwe okubeera nga gunyogoga togenda guwulira nti kati nnyinyogoga naye munda muli onafu yaki omusayi emisinde gye gwandiddukiddeko ekyo kireetera omusajja okubeera nga naawe otandise okulegeyalegeya abantu bettanidde nnyo okozesa ebintu ebiwoomerera n'osanga omusajja ali ku saafi aliriddeko keeki byonna biwoomerera ekireetera okubeera nga sukaali oli ayitirira munda omusayi nagwo n'endi ne wanafuwa bannaye Mr. Weraga newakubadde katunkuma takyalabika neekendezaako ku bintu ebikola ki ebiwoomerera ennyonyi anywewo amazzi ate nga n'amazzi gennyini tanywa gannyogoga nnyo anywa amazzi nga gali awo teganyogoga gaba malungi nnyo eri omubiri gwe mami Mr. Weraga waliwo abantu abagamba naye musawo sharifa zoyera saawa musanvu nga mpulira njakirira nwawo nkoze nti saawa musanvu oba obuli oyakirira kale olaba nti n'obudde obwo bukola ki bubuguma osobola okunywayo akantu akanyogoga naye si buno obudde obw'okumakya nti onywa ekintu ekiva mu firiji oba nobwe olw'eggulu oba ekiro n'onywa ekintu ekiva mu firiji oyogeredde nnyo abasajja naye lwaki toyogerera bakyala Mr. Weraga n'abakyala nabo ngenda bagambako kubanga waliwo ensonga baami n'obeera omwami wo naye n'akwetamwanga olina ebintu by'obulako n'ogamba ye bannange ndi mulungi buli kimu omusajja nkimukolera muyonja muwe ekitiibwa naye simanyi lwaki omusajja wange awankawanka bintu bingi nabyo ebireetedde abasajja okubeera nga bawankawanka Mr. Weraga omulungi ataka kubukedde TV abakyala ennaku zino balina ekizibu eky'okubeera bannabukalu ekyo ensonga n'embeera njogera nze musawo sharifa mpulira nga muli nnennyamira enkwasa ennaku ekintu ekyo tekyaliwo edda naye simanyi lwaki ensangi zino ekintu ekyo weekiri kingi nnyo abakyala tebeefaako Mr. Weraga omukyala n'abeera nga bannange kuva ku makya paka kiro tanaakweyiwako k'amazzi omubiri simanyi nawe nnyinza kyogera nekireetera okubeera ng'omwami we bambi amwetamwa omulungi andaba kubukedde TV omukyala asooka weefeeko weeyonje ebya bigendagenda bitereera mpola mpola nga ojje waffe kubasaluma okufuna eddagala lijja okubeera nga likola ki kati oyo mumuyamba mutya mumukolera ki omukyala ali mu mbeera eyo nti nga bakutuma dda erinnya erya nnabukalu twabakoleddeyo ka water surprise era nga wowulira gw'obeera mu surprise ezizokka ng'olina omwami looza Mr. Weraga ekintu ekyo kitegeera eddagala eryo libeera lyakunywera ku kyayi naye woolinywereddewo olinywa kati bugenda otutuuka ekiro
ngamazima ddala era oli wa magero oli wanja wulo nyomba kyala abalala nga kiyitirivu toli wa kusabira abasajja ensangi zino ba complaining ze nyo kwanza musawo nze ndi musawo mbera nyo mu bantu kulira nyo vyo za abantu ti musawo Sharifa senga obero labikideko kubukede TV abachara bafe bambi oyongero bakatiriza kubanga omusajja ayinzo swalo chikola ki okigamba nti no mukyala wange kinowe kinewe kiri kuba abasajja abamu okubanga okugambye kuzaako ki mukyala mula the musawo Sharifa omusajja owange mwekuumidde era naye anneekuumidde kuba akimanyi nti musawo Sharifa buli kirungi akikola ki akiyina ate ng'ekirungi ekyo nkijja wange kuba Salima eddagala nze ndyetabulira eddagala tulinywa naye oyinza okusanga omukyala naga nze eddagala lyannema anti likaawa oluusi abaami babeera n'abakyala baabwe naye nga abakyala basindasinda nnyo banaye nga tagwebwako ndwadde ayina ebizimba ayina enseke bannange n'obeera mukyala neweeteeka mu kiti ky'omwami mazima weetamwa gw'olubeera n'omukyala nti bannange mpulira nfa mundira munnuma mpulira nfa ekintu kintambula ebyo ebigalangagalanga endwadde ng'eyakabootongo endwadde ya kandida Mr. Weraga endwadde ya kandida ekyase ennaku zino abakyala musiyibwe eyo wansi muvaayo ebintu ebitategeerekeka bulungi nga yeetakula abudde mukwetakula nadda mukweyagula mazima ddala omusajja naye apatayite emuggwako n'obeera omusajja n'atandika ate kunoonya ddagala apatayite nga gw'omukyala gw'olina ekizibu ekya kandida omukyala n'asooka avaamu ekisu ekibi ekitagambika mazima ddala n'ebeera mmere nga tosobola kulya n'owoomerwa era olyako kati noga oba kino ekisajja kyaba ki kyekitalina maanyi so nga obuzibu buli ku gwe ki omukyala bannange eyo solution oba obuyambi mbulina nze musawo Sharifa eddagala weeriri tojja kuddamu kaaba kuba Mr. Weraga oyinza oganza omukyala nnyina ssente zange omwami muteekamu buli kamu naye ate zange zagabira ki abakyala abala kuba ennaku zino abakyala beekolera naye ssente tezimala byonna mukyala omulungi andaba kubukedde ttivvu jangu ewaffe kuba sawuma tukuwa eddagala togenda kuddamu kubeera na ndwadde ezo sayansi ki ali mu kujjanjaba ebizimba ebyo n'otokisala naye ne kiggwamu sayansi ali awo si sayansi nno mungi wabula ddagala lye tunoga ku ttale omuntu tulimu wanaalinywa era ebizimba ebyo oba ekintu ekyabeera kifuluma takifuluma nga kiramba nga wekibeera wabula kibeera kigenda kimerenguka mpolampola paka ekikola ki ekintu ekyo kifuluma nga mazizi era nga amazzi gabeera meeru yeru oluusi ayinza okuba nga ali mu nsonga ez'ekikyala n'afuluma ebintu ebitategeerekeka tebifaanana nnyo nga musaayi tebifaanana nnyo nga mazima wabula biri awo mu kalakala ekikola ki etategeerekeka paka wekiggwamu kuba ffe ewaffe tetulongoosa tetusala muntu wabula tumuwa bwi ddagala ne libeera nga ligenda likimalamu mpolampola likikamula paka ekiggwamu ate eddagala eryo linywa ekizimba ekiba kiweddemu kiba kiweereddemu ddala togenda kuddamu kubanga bangi nnyo babalongooseza ate era ne bikomawo ate ekizimba kitambula kimubeera nga bisatu bina kati awo bwe obuzibu obwo nti eddagala ly'ekinnansi babanga b'ekizungu balongoosa ekizimba ate ne kikomawo mu kinnansi kisoboka ekizimba mu kinnansi we tuba tukuwadde eddagala lyaffe erya habu n'olinywa bulungi nga we tuba tugambye mazima ddala ekizimba tekigenda kukomawo mubanga ki eddagala eryo ogenda ddinywera omwezi mulamba ery'ebizimba eddagala eryo obeera olinywa lyakunywa obeera olinywa emirundi ebiri ku makya n'ekiro mu kipimo ky'embankola ki nkugambye naye ate waliwo bambi bana abalina obuzimba obutini ennyonyo bwe bagamba nina obuzimba butini kunnabaana obwo muwa weekses bbiri kuba Mr. Weraga ennaku zino ebizimba biganje n'abakyala okuba nga bafuna ezzadde basitula ku mwana afuna olubuto lwe luvaamu ate lumaze ovaamu anemeddwatu kyekiseera kiwanvu nnyo nga tazeemukola ki kufuna lubuto ensonga eyo nkulu nnyo mulungi andaba kubukedde TV jangu waffe kubasaba matukuwa eddagala ly'ebizimba obutini wiikisi bbiri buba bukoze ki buweddemu era nawe kennyini obeera obiwulira ng'okola ki nga bijja era oyinza otutegeera nti no kati gali gavudde ku bizimba nkuba ne kkala yennyini obeera ogiraba